Osi wa polisi ya Mutungoni sima asanze akaseera akazibu abakulembeze n'abatuuze bamutadde ku nninga nga baagala babuulire kiteesa road block ya kafyu ne bamalira awo abasirikale ate olw'ababbi ne basigala nga bakuba abantu obutayimbwa mu kiro. Bino bibadde mu lukiiko lw'ebyokwendo olutuuziddwa e Mutungo mu zooni 3 omanyiddwa nga Teso B, ababbi kati gye beereesiza enkundi nga bakuba abantu obutayimbwa kumpi buli lunaku. Abapoliisi abasinga bonna omuntu bonna bamalire mu kafyu. Olukiiko luno lwetabiddwako abakulembeze okuva ku mutendera gwa LC Wanu, bakansala, mmeeya n'omubaka wa Nakawa East, Engineer Ronald Nsubuga bali mu ezo. Ate tugenda kuba nga tukkiriziganyiza banaka bakkiriziganya nti buli muntu yenna aleeta okujja akwatibwe waliko omukono. Olale bali mu ezo mwesiga nnyo tukwataganye naye ku bintu bingi. Ensonga eyo tugenda gikwataganya naye ku levo ya waggulu. Enkuza y'abaana omwana omuto n'omuyita kingi, n'omuyita kwini, n'omuyita daddi, n'omuyita mami, omwana omukuza owa kitalo nnyo. Ekiseera ne kituuka nga tokyasobola mu kontrolinga. Bano balumiriza Osini Nsiimu okukozesa abazzi b'emisango ne batigomya abantu ku kyalo nga baatuuka n'okuddusa abavubuka abaali bakuuma ekyalo nga baagala okubakwata. Tulina abaana baali beewaddeyo nga arogru okulabika nti bakuuma ekyalo kino era nali neetemye nti nja kuba nga mbakwatirako okulabika nti luusi bateekamuka embeera basobole okukola bakuumamu abantu n'ebintu byabwe. Abaana bano bebana balira ku nsiko. Wabula Osi mu kwewozaako atamyetamye ng'atuuse n'okunyonyola bye batamubuuzizza ng'agezaako okujungulula ebyogeddwa. Poliisi ekintu kye njagala mbatangazeemu, we are different people playing different roles. Me am the, as the OC, I'm a supervisor. Me as an OC, I'm a supervisor. CID department, they are the investigators. I may not know what they are doing in the field. Nayebo wanga tomatite. If you don't feel contented with someone handling your matter, your role is to bring the matter on my table. And I see why is this case being mishandled. Ejoel Mukera, Kulwabukedde TV.